Bano nga bakulembeddwa mu Dr. George Didi Bihoka akulira Obongi constituency mu parliament okulambula amalwaliro ga government mu district ya Mpigi bagendereddemu okusitula omutindo gw'ebyobulamu mu kitundu kino. 540 patients we did have their supplies. So those patients will be definitely they have kids, they will write to them, they go, they purchase. Basokedde ku ddwaliro lye Nabyewanga Health Center 2 ne badda ku lyeggolo Health Center 3 ne bafundikirira ku Nkozi Hospital ng'eno basawo bwe basanze babasindidde obugubi bayitamu okutuusa obujjanjabi ku bannamawokota. Era tuwulira eddagala lijja naye libulira wa? So maternal health services is not satisfactory to us. We've seen the theater, the outpatient. Dr. George Didi Bihoka, nga yakulembedde mu timu ya babaka bano, asabye abakulira eggombolola y'Enkozi okufuna ekifo ekigazi obulungi, gavumenti weeyinza okubazimbira eddwaliro eri ku mulembe. Because even as soon as we entered, if you enter this first room, if you look at the cover up, there are so many books, dust, and that I told you, the first room like this, you set there, you know, 5 years time. We need to immediately ensure that accountability records for blood must be maintained. Abaka bategeezezza nti embeera mwe basanze amalwaliro gano ekyabula mu nnyo ne basuubiza okukola lipoota gye bagenda okwanja mu palamenti olwo kisobozesa amalwaliro gano agali mu mbeera embi okufuna okudduukirirwa. Abalwadde nabo tubasanze bali mu kwemulugunya olw'abasawo okukola akasobo mu mpeereza yaabwe naddala ku ddwaliro lya Tukole Health Center 3. Kati ne neebuuza eddwaliro lya gavumenti tesobola kukola kutufunirako ebintu ng'ebyo. Make budgets for the health sector. Omulimu gwaffe kwe kulaba nga tuteeka ssente n'okuteekateeka ensonga z'ebyobulamu mu ggwanga. Singa ebizuuliddwa akakiiko k'ebyobulamu okuva mu paalamenti binaasibwa mu nkola, ebyobulamu mu makota byakuleeta akamwenyomwenyo ku matama g'abajjanjabirwa mu malwaliro ago. Mu ngeri y'emu ababaka batuula ku kakiiko k'ebyobulamu nga bakulembeddwa mu Dr. Pio Samuel basiibye batalaaga amalwaliro ga gavumenti mu disitulikiti ya Wakiso okulaba embeera gye galimu. Batuuseeko ku ddwaliro lya Wakiso Health Center 4, Kachiri na Mayumba wamu na amalwaliro amalala. Assistant in charge, rather assistant DHO is here. Come, there are some issues that have to be taken very well. Why is that How much PHC funds does this person? Abamu ku balwadde abasangiddwa amalwaliro gano bagamba nti abasawo okubakolako amangu basooka kuwaayo ssente ekintu ekimenya mateeka amalwaliro ga gavumenti. Ku bantu abatali qualified nga abasawo. Tulowooza nti eddagala lyaffe ligwera mu bundi mu drug shops ezinyingi eziri wabweru. Kati kino kiviirako okuba nti services tezitumala olw'ensonga nti abantu bangi ate nga ne staff nebeera nga nayo ntono, abasawo tulina batono. Senga management tulina byetutegeezezza okuteekawo nga tulaba abantu baffe babyetaaga. Nakigudde Benedict omu ku bammemba ku lukiiko oluddukanya eddwaliro lya Wakiso Health Center 4 asibye gavumenti okusumusa eddwaliro lino lituuke ku mutendera gwa hospital. Aka incubator abamukumira bwana baffe buno obwakazaali obuzaali bwanga tebunnatuuka. So ebyo tubadde tubitaddewo naye nga mpozi tulinawo ne laboratory ey'omulembe kati. Kyetaaga tuleme kukozesa NMS yokayoka okugaba eddagala. Kyetaaga buli region tujiwe partner agenda okubakola ki okuba okusavinga eddagala buli region. Akulira ebyobulamu mu district ya Wakiso Dr. Mathias Lugolobi atetodde okusomoza okubasanga okuli ensimbi entono ezibaweebwa gavumenti. Ssentebe wa disitulikiti Wakiso Dr. Matia Lwangabwanika agamba nti Wakiso erina omuwendo gw'abantu omuyitirivu kale nga n'olwekyo esaana ebyobulamu byayo okubeera eby'omulembe. I think we need some kind of special attention as far as Wakiso is concerned. Yes, there must be an affirmative action as far as Wakiso is concerned. Bernard Sachans Chiria, Ombako wa Budievo, alabuda basawa abebuzabuza kumirimu. Ombako mchalo wa district ya Wakiso Betty Ethel Naluima, ategeze zanga akachiko kanuwe bakali na mwesubi. Okubulu ebyobulamu mu district ya Wakiso. Kwa eddagala, eri abantu abangi, ebasukka miliyoni 3.
jedagali elimu liwa wabantu wa district sezina abantu mkaga na yemu yonaka chiko kano tukalina mwesubi tuwetuna amalida nga waliwo enjawulo sentebu waka chiko kano Dr. Pio Samuel mkogela kwe ategeza nte chibali lizo kuvayo ni bajo kulambula amola lidogano chivude kukwe mlugunyo kwe enjawulo okuvambantu abe enjawulo ono kutuwa wate senti nga tebichi tebiliyo elabu ogenda buliwe tutambula omanyi hersi tukola ku byonna almost bwe tutambula era owuliranga bakugamba amasomero gaffe era abasawo abasomesa tebabeeramu babeerayo nnaku ssatu Kiyingi Moses Deuta TV amasukuru.